Owomera crisps nga ziri crispy and crunchy nkwaniriza ku Ugandan Kitchen nate. Leero mu video yaffe tugenda kuba nga tulaba engeri za mirundi ebiri tubeere nga tuzicomparinga batya osobola okubeera nga okolamu crisps ewaka. Era nesobola okubeera nga efuuka business n'ozipackaginga bulungi nnyo. So tubeera nga wano tufuna obumonde n'obeera nga obuwaatako bulungi nnyo then n'obeera nga obwozaako. Era obumonde osobola okubeera nga obulekako ekikuta kyabwo but n'obeera nga obunaazaako bulungi nnyo ne buggwamu ettaka ne bubeera nga butukudde ddala bulungi then n'otandika okubeera nga obuslicinga bw'otyo nga bw'olaba. Osobola okubeera nga obuslicinga mu ngeri za mirundi gya njawulo okusinziira ku slicer gy'olina gy'oli mu kubeera nga okozesa. Slicer gye nnina y'eno engeri gya slicingamu ngeri ya mirundi ebiri bw'otyo nga bw'olaba ne mpaako ka design then n'ebeera nga empa ne design eri endala nga bw'otyo bwe tujja okubeera nga tulaba awo mu maaso. To my returning subscribers neeyanziza nnyo neeyanziga okubanga mukyekuumidde ku Ugandan Kitchen mwebala okubeera nga mufollowinga musubscribinga mulikinga musharinga. Neeyanziza nnyo okubeera nga buli we uploadinga video mujja ne mubeera nga muwatchinga ne mucommentinga. Mwebale nnyo mwebalire ddala kubeera nga mukyekuumidde ku channel yange. To my new subscribers mbasaba mubeere nga muconsideringa okubeera nga musubscribinga ku Ugandan Kitchen for more lit videos. So oluvannyuma wano nga tumaze okubeera nga tuslicinga bulungi nnyo bw'otyo nga bw'olaba obumonde bwaffe. Osobola okubeera nga oslicinga obusukkawo oba just like ne bubeera nga si bungi to this level. So kisinziira ku ki ky'oyagala okubeera nga okola. So tubeera nga wano tubeera nga tubunaazaako bulungi nnyo paka nga amazzi tegakyali cloudy bubeere nga bugwamu eyo starch. Starch yali mu bumonde ono kye kimu ku bintu ebireeterawo kamonde okubeera nga bwekwata. So tubeera nga awo tubunaazaako bulungi nnyo nga tuteeka ku tray awo wabbali. Then tugenda kubeera nga tubwawuzaamu emirundi ebiri. Jjukira tugenda kubeera nga tubusiika mu ngeri za mirundi ebiri oba tugenda kubeera nga tukola crisps mu ngeri za mirundi ebiri. So wano oluvannyuma the first bunch ngenda kubeera nga nfuna amazzi ne ngateekako ku lyeri ne gabeera nga geesera oluvannyuma mbeera nga nteekamuko ku munnyo n'embeera nga wano ngattamu potato slices ezo. Tugenda kubeera nga tuzifumbako okumala eddakiika 5 mu ago amazzi agookya bw'otyo nga bw'olaba. Wano nayongeddeyoko ku mazzi gasobole okubeera nga gali above the potato slices. Then wano mu bunch yaffe ey'okubiri tubeera nga tubulayininga on a paper towel. Yes, bw'otyo nga bw'olaba. Tugenda kubeera nga buno tubutwalako wabweru tubuleke bubeere nga budryinga bubeere nga bukala buveemu amazzi. Yes, kino kiyamba mu kubeera nti oba obusiika kyanguya okubeera nga obusiika ne kikuyamba n'okubeera nti buvaayo nga buli crispy bulungi nnyo. So wano oluvannyuma nga eddakiika 5 ziyiseewo bw'otyo nga bw'olaba mbeera nga ndrayininga n'embeera nga mbujja amazzi gali eri agookya bw'otyo nga bw'olaba. Kusaba obeere ng'osubscribinga ku Ugandan Kitchen, likinga video and leave a comment below. Okusubscribinga kwa bwereere tosasula. So nkusaba obeere nga bambi osubscribinga olikinga osharinga okommentinge. So wano oluvannyuma tubeera nga buno bwe tuva okufumbako ko tubeera nga tubujjamu ne tubuspreadinga either on a kitchen towel oba paper towel bw'otyo nga bw'olaba n'obeera nga bwonna buli kamu konna okateeka nga kali kokka bulungi nnyo ddala bw'otyo nga bw'olaba. Then eno bunch yaffe ey'okubiri yeeyo obutali bufumbeko then eno esooka yeebwo obufumbeko bw'otyo nga bw'olaba. So wano obutali bufumbeko tubutwala wabweru ne butandika okubeera nga budryinga oba nga bukala wali mu kasana. Yes, osobola okubeera nga era kino kikolera mu kitchen yo kasaba beera nga kasana gye kali bulungi nnyo. Then ne buno nabwo tubuleka ne bubeera nga bukuulinga n'otandika okubeera nga obukyusaako ku buli side okumakinga sure nti nno nabwo budryinga oba bukuulingira ddala bulungi. Kusaba obeere ng'onnyambako okubanga channel yange ekulaawo yeeyo Ugandan Kitchen. Kusaba obeere nga ojja awo obeere nga onyiga ku subscribe button. Awo kiba kitegeeza omaze okubeera nga osubscribinga then ddamu onyigeko ku subscribe button odde wano ku notification onyige ku all. Awo kitegeeza ojja kubeera notified buli lwemba nga nna video gye ntaddeyo yonna ku YouTube. Ojja kubeera nga ofuna notification. Kusaba obeere nga olikinga buli lw'oba nga olina video yonna gy'olabye ku channel. Leave a comment below. You can let me know what you think about my videos mu comment section. Osobola okubeera nga osharinga with your family and friends. Era osobola okubeera nga otegeezaako ki kye wandiyagadde okuba nga olaba mu video zange eziddako awo mu comment section. So wano oluvannyuma tubeera nga tuteekako obutto n'abeera nga akyamuka bulungi nnyo ddala ku medium heat. Tutandika okubeera nga tusiika potato slices zaffe. So tutandise ne bunch esooka eno eya potato slices ze
twadryinze wabweru mu kasana bw'otyo nga bw'olaba sizes n'enfumbiko. So wano tugenda kubeera nga zonna tuziteekamu tusiike paka nga zitaaninze golden. Nina recipes ez'enjawulo ku channel yange eza snacks ez'enjawulo okuviira ddala ku gonja, empogola, tuyina ninamu soya, ninamu recipes ez'enjawulo, ebinyeebwa ebiriko coating, tuyinamu ebikipooli, so recipes ez'enjawulo, tuyinamu ffene. Osobola obeere ng'ozicheckinga out, osobola okubeera nga perhaps ozeetaaga. So wano tubeera nga otandika okubeera ng'ozikyusa slices zino zisobole okubeera nga zonna zisiikibwa ku sides zonna bw'otyo nga bw'olaba paka nga zitaaninze crispy bulungi nnyo. Okwawukanako ne gonja, crisps zino tutuuka okuziggyamu ng'already ziri crispy, like ng'already zimaze okubeera nga zikala bulungi nnyo. Ekitali ku gonja nti ye tumuggyamu nga akyali a bit soft, then n'abeera ng'awola, n'abeera nga turninga crispy ng'ali wabweru. So wano oluvannyuma nga olaba nti zitandise okuba nga zibrowninga bulungi nnyo, era ne kaakati kw'omanyiza nti nno ziri ready okubeera ng'oziggyamu, zitandika okubeera nga zifloatinga waggulu ku butto, ne zibeera nga ziri waggulu. So awo obeera nga oziggyamu, obeere nga oziteeka mu bawero ebbali. Then wano mu butto muleke abeere nga addamu era akyamuke, then oluvannyuma olyoke ogende maaso n'okubeera nga oteekamu potato crisps ziri eri zitwafumbyekoko ne ziryoka zibeera nga tuzireka ne zikuulinga, nazo tugenda kubeera nga tuzisiika paka nga zitaaninze crispy. Saba obeere nga teweerabira kubanga onyiga kade kubeera ng'otaninga on notifications zo, obeere notified bwemba nga nina video gye ntaddeyo empya ku channel yange. Then wano bunch yaffe esooka eya potato crisps ziri so crispy. Then wano osobola okubeera ng'oaddingako any seasoning ey'enjawulo gy'oyagala. Osobola okukola salt and vinegar, osobola okukola barbecue, osobola okukola garlic, osobola okukola like different seasonings ez'enjawulo z'osobola okubeera nga otabika okusinziira ku herbs and spices z'oyina mu kitchen yo okubeera nga ofuna flavor ey'enjawulo ku crisps zo. So zino ze nakozesezza nga bw'otyo bola tulinamu paprika, turmeric, omunnyo ne nkozesa ne rosemary, ne tubeera nga tumixinga bulungi nnyo okubeera nga ofuna potato crisps nga ziriko seasoning. Ziri crispy, ziri tasty bw'otyo nga bw'olaba zaabadde so yummy. So then wano ku bunch yaffe ey'okubiri nga zimaze crisps okubeera nga zivaamu mu butto, tubeera nga nazo wano tukozesa munnyo. Osobola okubeera nga okozesa salt and vinegar, osobola okubeera nga okozesa any other seasoning gye weetaaga, n'obeera nga ne zino nazo obeera nga oziteekako seasoning bulungi nnyo. Then zireke zibeere nga zikuulinga, obeere ng'ozipackaginga mu bukonteyina, osobola okubeera ng'ozenjoyinga ne family yo as a snack. Tugenda kubeera nga tulaba zino bwetyo tuzicomparing. Bunch yaffe esooka yeeyo bwetyo bwefaanana, buli crispy naye tebutuuka ku buno bunch yaffe ey'okubiri. So for this case I prefer the second batch. Eri more crispy than the first batch. Until next time, thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Don't forget to follow me on my other social media platforms, Instagram, TikTok, Ugandan Kitchen. Until next time, thanks for watching.